Nakulabako akaabe bulungi mwana wange. Muganda we omulabe teyajja nakulabako, teyakuwa na ku ssente. Spice omwana wange tamuwa na ku ssente. Ozaala ddi? Ozaala ddi? Next year. Kwata omwana. Kansitule ku mwana afune. Kwata omwana, kwata Museveni gwe ofune emikisa ozaale. Ozaala ddi? Zaalira loogi oba ozaala zaala oba tozaala zaala. Muve mukula life muzaalire abasajja. Kyova olaba batya abasajja bagenda basula wenyo. Mubadana nabatazi mwe baserebu temwagala kuzaala. Omwana we yasooka amuzaala olina emyaka ebiri. Omwana yasooka namuzaala nenkananga bwe kati nawe zaala asooka. Nazaala nange ndi mu plan. Ndowooza era emyaka naye abawala abalungi muganya okuzaala abasajja kyova olaba bagenda tandika obamanyira. Kati obuzibu buli bubuno olaba omusajja nga abasajja bwetulaba ku TV alangira omukazi oyo nindako nempeza emyaka ana nga sinazaala. Noweza emyaka ana nga tonazaala gwe omusajja omugagga omwagaza ati lwaki mubeere ne balooja bamwe bali be muvudde eri mu bumonde bwammwe. Mwaganya namwe abasajja abagagga nga temubikoze. Ate mwagalira tugule. Kati lwaki mbeera nzaalira omugagga nga kati oyagala kunga nti sikola nga nsobodde okujja naye olaba ali mu ttaka. Bulijjo okola oli mukyala mukozi kyova olaba ozadde omwana wo omusajja Naawe oli tumumanyi mukyala, taata saagala w'omwana, weekwase. naye Taata w'omwana simutembeeya naye gwe oba obimanyi looja muzaale emolo luggwe. Tegera ojja kunzisa Ye akatale manager ye kange. ate kati lwaki atwala enkatta? Linda, Kati bwe mwagala, linda. kati akaddana kayiise. N'akakuba ajja kuyiika. Anti nze abasajja be njagala ate si beebo. Oyagala balooja bo. Bamaneja bo bakisaako botobye nabo. Awo gwe gwe mpagira. Okunoonya abagagga. Kati kankule full figure. N'olaba omwana bw'awooma, olaba bw'akunyumidde. Omwana ye mulungi nnyo bambi. Olabe bw'awooma. Awooma. Nange nja zaala. Akunyumidde n'okukunyumira. N'abaana nnina naye kantwale Spice obudde ekisookera wange. ddala. Kansooke nkole kikulu. Spice kati oli mugagga. Sagala nzaale omwana omusajja agenda okunnangira. Spice okuzaala si bugagga ate okuzaala si kumala kukola. Kansooke neetegekere omwana wange mutegekere bulungi. Omutegekere. Nga si wa musajja. By'otegese byani by'abasajja? Nkyategeka. Ate by'otegese? Ntegeka mpola mpola tebinnaba kudda. Omanyi bye ndi mu kuteekateeka. Kati obiggwawo ekireka tozaalire ddala. Nedda, kagenda zaala. Bwe bisaanawo kati n'ofuna ebizibu okusoomoza ebibuga Tebijja byonna ne biggwawo. kusaanawo. Ekireka tozaalire ddala. Ndi kuteekateeka. Omwana si bugagga. Ate Olaba, ogenza ozaala abaana bo ng'oyiiya mpola mpola ng'omukyala. Ne bano nga batuli bubi. Nange bansobedde. Tulinga abatiza omusawo. Spice kuzaala Tuleke lutalo lwa kuzaala. tunyumyenyumyemu bambuulire engeri gy'ezaalamu. Nedda Spice mwana wange nono gwakute mwana wange. Nze ndi mukazi mukulu ono Spice mwana wange. Nano okuzaala nno mwana omala bagamba sindika ojja kusindika omwana nawe wesindikiremu. Ng'okutusa kutusosensebuse. Zaala ng'okyalina endasi. Ngenda zaala. Okuzaala tokuyita kwangu. Okuzaala tekuliiko myaka. Kyova olaba tekuli myaka naye waba abazaala Owulira ng'oti owulira oli ready okuzaala ndowooza kye kisinga obukulu. Spice olaba ebintu bye mukola. Kuba temwagala kaddiwa. Saagala nzaale nzije Toyagala oyonse mbasale ebbeere car wash. oliyonse likunkumuke. Likulukute. Ate gwe wakunkumuka naawe gwe ffiga ekyali. Ate kati mwe bwe mwe mulina endowooza eyo Sigirina eyasiridde mu nga butazaala. Sigirina Kati nga n'ogamba we naazaala ate bajja yonka ebbeere lyange ate omusajja anayonka. Nedda kati obuzibu nina obulala full figure. Bwe nava ku ssomero ndowooza giri emyaka ndowooza nga esatu nga nvudde ku ssomero. Nina akasooke mmala okusoma nzire mu industry ntereeze byenterezeza then nzaale. Naye olaba omwana bw'akunyumidde. Olaba bw'awooma. Museveni. Oyo omwana kiba kirabo okuva eri Katonda zaala va malala. Ngenda zaala era ojja kuba Abasajja kyova olaba balanga Dana yali eri agamba omusajja omusajja talina nkwaso talina nkwaso. Kaakati abalina enkwaso ne bajja kati naawe ojja kudda awo owoza looja looja talina nkwaso. Actually looja tumugye ne mu bino. Lwaki tumugyamu? Kubanga si bba wange. Looja mukwano gwo. Musajja wange era gy'ali just saagala mubalaga kuba mugenda kundeeka. Naye tomutembeeya Mwe ali bba mulinde wange. saagala. Oli mutuufu. Singa naawe wamutembeeya Naye singa kaakati kye bakukola. obuzibu bw'olina obulabye. Omanyi singa by'olimu bye bino ebya Kati muganda ate waffe gwe obuzibu Diana. ate gwe obuzibu ogenda kufuna bungi nnyo bw'oba tosobola kulaga looja. Ng'otubuzaabuza oli Ate yo ŋŋambye tuvuddeyo. Ate tuvuddeyo. Naye ate era omusajja wange tewandimwagadde wandyagadde looja waako. Ate looja mwagaza ki ng'alina omukazi we n'abaana be? Bye biki naawe ate gwe oli muki? Ate banteekerayo eka yantuuka. Nina we mbadde njagalanga. Olina bwe badde Nja oyagala. kufunamu omu agenda okunzaalamu. Dr. Fizo teyagenda Bulaaya. Dr. Fizo Figa ndeka. tewamukyala n'agenda e Bulaaya. Ndeka, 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 ndeka. Ne bano, Seguya wantama oluga. Seguya ne Kakeizi bwantama kawalumbe ezaya kano. Era kaakano kazze. Kaana gwe wantama. Amma kitiibwa kya Mukama okuzaala munnaye. Temunkyawe nga nzadde. Nga nakukyawa. Weeyongera buganzi buli lw'ozaala weeyongera buganzi. Omwana ajja n'ebibye. Buli mwana alina by'ajja nabyo. Lwakuba abantu abamu tutya obuvunaanyizibwa, twewala obuvunaanyizibwa kati nze olaba tewali meeting ebeerawo. Nina abannyambako ewaka bangi nnyo naye omwana wange nina obeera naye olw'ensonga nti ne wema nina abannyambako. Okimanyi mwana afaananamuko President Museveni? Lwamufaanana olwalinnya ate jjajjaawe ali asobola omufaanana. President w'eggwanga jjajja wa mwana n'erinnya. Genda eri. Kakati nja Mwewuulize. Lwaki oyonseza mu bantu? Omwana tebalina kuswala. Omwana nga akabe mbu nneme kuyonsa mama, mukubanga nekoza bino ebyabalungi. Tebakuyonsa. Enjala muno, kubanga mama nina okusireyinga, sijjayo bbeere, bino ebyabalungi. Omwana ng'oli wakabya naye mbeera maseka nga ndisokolayo wettu. Abetama. Hey, Anyirira. Naye nga lwaki tuli wano? Lwaki tuli wano? Tutuuse mu meeting, osanze abantu batudde n'okyankalanya. Si kukyankana, ntuuse lwakuba nti nina amaanyi mangi. Mwe munkyako maanyi, ndi w'amaanyi mu ggwanga, era bwe ntuuse ensi yonna, meeting yonna nesasana. Mulabe ne minisita bwe ntuuse era nayimuka nakola introduction nti omukulembeze wa ggwanga atuuse. Kati mwe salifu weyongere okukola ebifaananyi. Kati mwe buzibu bwe muyina, kati gwogamba mbu ntuuse nenkyankalanya omukolo, naye ntuuse mmwe ne musaasaana. Meeting y'abayimbi. Naye muyimbi. Okimaki? Mukimaki gwe wayimba mukyakale kana akasajja bannaye simanyi kana akasajja bakerabira mubikunta. Gwe wayimba mukyakale, tebakugamba olina buzibu ku bwongo, kaiza alina problem. Ate naye ali Gwe wayimba mukyakale, that is my oluyimba lwange. Lumu, ate nga nayo yali ya Palaso. Lumu bwe nali nduyimba mala kungamba nti yimba mukyakale nsobole okuzzaako olulala. Namala kwerowooza nga nze sirya ku music, nina sente zange. Music mutwala nga part of my life, si business ku side yange. Ekyokubiri nti abenyini bakiwanda batamya music. Essaawa zino batuyise wano tujjako ideas zaffe bagende baziguze abantu abalala. Idea ki gyolina eri music industry? Anti kakati essaawa zino kati omulabaawo ekyo balina okukikola before nga tebanabakwata mama awards wano, naye bamala zireeta ne zibasala ne tuzikuba ne ziddayo. Njagala kumanya batuyise omuyimbi w'eggwanga agenda kufunirawa era omuyimbi omuyimbi. Abaana sinnabitegeera, omwana akaaba ate nze atiisa nga akaaba. Akutiisa? Abamba ndaba nga alumwa, waddeyo epampa. Amina, amawe balekwa mwana sente. Temuteeka mwana wange mu kamera, mumujje mu kamera zammwe nsiwaddako ngenda nakuyonsa munjeko interview nze ngende nyonse temumanyi.